Hello? Nawe je balesebu? Ndi bulungi. Ya bulamu bugamba. Bulamu bwe butya. Bigenda biki? Mitono mpozzi ggwe. Nange mwendi mpola mpola. Oye balako gy'otuusaako engalo. Kaali ssebo nawe we balesebu. Kati ekinkubizza okunoonyaako. Yes sir. Twagambayo okwogera nga tetukkiriziganyizza mu nsonga ezimu oba endala. Naye nga ndaba kakati ennaku zino ebintu pulogulaamu z'okola ziringa ezirumba sitwabugga sikitegeero kituufu kyo kye ki. Ate nga tuba tuva ku mulamwa n'omuntu akolera mu masipekiti endala bagamba nti olabika oyizaamu sitwako kati njala kubuuza. Ekituufu ekyali ku mulamwa gwa sitwago oba mulina ekintu ekyammwe kye muzimba mwenga mmwe. Amazima ndi ku struggle bw'oba owuliriza bye njogera n'obyanalyzinga bulungi ndi mu struggle se ndowooza wagifunyemu engeri gyagwesingamu issues ezitalumba Kyagulanyi na famire na mukazi we nakikugamba nga nti kuba Kyagulanyi ayinza okuba mukyamu maybe moment kasita omulumba n'olumbiramu ne famire ye teri agenda kukulamu kintu kya buvunaanyizibwa. Sebo bwa ddala oyagala kununula Uganda oyagala kununula Kyagulanyi ne famire ye oba oyagala ggwanga lyonna kununulwa lumbuye tetuliko ekya struggle oba revolution kyakununula Uganda ffenna ng'eyawamu oba kununula famire ya Kyagulanyi yokka. Kununula Uganda kubanga essaawa zino Kyagulanyi gwe tulina tukirina muntu mulala mu Uganda. Abantu mu Uganda bali miliyoni ana. Tosobola kugamba nti Kyagulanyi yekka gwe tulinawo mu Uganda. Ati gw'olinawaani yeesimbye ku Museveni ebbanga lyonna. Bantu bangi beesimbye ku Museveni bamuggyewo. Njagala kalenti olinawaani. Kalenti le tewali waliwo Kyagulanyi era kyagulanyi Kyagulanyi aliwo lwate lwa Kyagulanyi aliwo ate lwaki gw'osiiga ttosi. Simusiiga ttosi lino ettosi ne kyenkola njawuluzaamu missioni ya Museveni gyagezaako okupulaninga because Museveni kyayagala kwe kukozesa owaffe okutulaga nti twenunudde naye ng'aggalirayo buli muntu ayinza okujja okuwakanya ekiyinzwa kubanga kigenze bubi nga kiyise mu waffe ali mu nkola ya akusinga kukubisa n'omuggo gw'okutte. Toyinza kungamba lumbuye lumbuye nze nakufollowinga nga tomanyi nakumanyi obanga tetunnakwatagana. Gwe wasooka n'ojja n'opointinga Lubongoye. Okay, gwe wapointinga Lubongoye ensi yonna yavaayo n'ekwetikka neŋŋamba nedda wait a minute omwana ono tayinza kubanga avuddeyo n'alaba muntu ono nga there is nothing going on. Lumbuye ekibiina Lubongoye oba Lukiri kyakulira patroni waakyo ye Eri Tumwine hekitekiki waakyo oba faawunda waakyo ye Museveni. Lubongoye ye ko faawunda it registered in two people's name Yoweri Kaguta Museveni ne David Lewis Lukiri. Ekibiina kino Kyagulanyi mwasubscribinga. Ekibiina kino ekigendererwa kyakyo kya kusaanyaawo Buganda na Uganda. Ekibiina kino kyakwata Kyagulanyi nekyonoona omutwe gwe oba nekimukozesa okumufuula nti okay bali baveeko
gwe jango jja kufuuka mulangira eno as long as okkiriza okutuyamba okujja Buganda mu pole position etambulirako ebyabufuzi ebyobufuzi bya Uganda because their motive was to dilute the kingdom and in so mbadde njagala lumbuye enesiga je abantu je bakwesiga togenda na bandi wagon osobola okusigala obwomu nga live yo gwagiriko bati mudda eggwanga liri kusiima eggwanga liri kwebaza because abantu aboogerwako mu nsi muno tebogerwako lwa bugagga lumbuye Museveni ataganjudde Uganda gituusaawo fe abamu tetumanyi nti tulidda n'eka nga yakyafuga tewali muntu gwe boogerako mu Bayibuli oba mu birungi abaakolera ensi ebirungi nga bya bugagga lumbuye ekyokola nze I appreciate nze ne bwokeera n'onjogerako n'onvuma n'okola ki sikuddizanga kigambo kiri because manyi naawe bano abantu be bakubuzaabuzizza otya nti bwe naavaayo ne njogera amazima oba ne njogera ku lubongoye live zange bajja zivaako bajja kunvuma lwanirira eggwanga lyo kuba tooki nesseera gwe ntya buli kimu nkyogera nesaeseeranzibazenibeebudde wenna nina budde bwakwogera nsonga ziriwo kale nti tesiina budde kudda kuba individi abo tojja kudda kweri tumwine tojja kuganti tojja kudda ku Museveni ate nga yatulemesezza buli kimu kyonna ddayo weetegereze ebigendererwa bya Great Lakes Forum Leaders Forum bigendererwa ki omuntu akyali kyeyamaani wa Great Lakes Forum nga patroni waayo ye yavaayo misana naga nti I will shoot njakubatta Kyagulanyi buli lw'omukubira akugamba yogera ne lubongoya gwe lwaki obirivinga nti eno struggle gy'ovuga ya Kyagulanyi nga talina kintu kye yali avuddeyo okugamba kikwatagana na Buganda oba kyakugenda kukolera Uganda awamu Kyagulanyi twamuprotectinga bino ebintu tulowooza lumbuye nti nabimanya kati madde ngamba naye nga ndowooza nti Kyagulanyi abantu bano ali ku pulaani ebaddukako at last until he found out nti he has nowhere to go bano abasajja baamuzingako nga bayita mu mukyala we si kati siddi kuva 2013 nga n'esatu nga they are planning this ne bamusula mu katego n'akyawa obwakabaka bwe n'akyawa Buganda n'akya nze omuntu akyawa Buganda lumbu yaba akyaye Uganda because Uganda is Buganda sigenda kutiirira muntu n'omu lumbuye kwekulaba because kati we tunaagamba nti tuprotectinge Kyagulanyi kankubulire pulaani bweri pulaani y'abano abasajja yali nti tulina okutamya abaganda wagira omuganda yenna ku byobufuzi that's why basse bannayuganda ne babawamba olw'okuba Kyagulanyi yali mu ntebe kati nga bwe bamala okutamya bannayuganda okwekalakaasa okukola ki nti bajja bata bajja bakola ki buli omu ajja agamba nti omuganda buli lwe yeesimbawo abantu bafa nnyo abantu babasiba nnyo abantu babawamba nnyo katuleete omuntu owaabwe kubanga lwaki lumbuye beesijja abaddewo emyaka abiri mbuulirayo lwe baali bawozesezza abantu be bakutte mu kkooti maasho ono lubongo yayakola mu kkooti maasho emyaka ebiri mbuulirayo lw'oyo omulala atali mujaasi kubanga kkooti maasho abantu abakolerayo intaani baba basirikale lubongo ya musirikale okukolera internship mu kkooti maasho nga yakola
Mwenye kusai biye nga kambuge kitu jenga chupuga chitura diye china na mumu kukie chama tura diye china asibida. Tekili na buzimu. Mwobanga dalo bilivinga nti Rubongo ya inaji atwala Uganda ne eri tumwine. Ne Museveni. Sifudeyo. Awa siku mwenye kwa mwenye kwa compass principle. Mwaza abu tebaliyo. Andi beba kama ba struggle. They are the pioneers, they are the investors, they are the sponsors. Okay. Mukulikeyo mu dobooze eyo. Kakati simanyi lumbuye muganda wange ye.